leero ekibiina kya Alliance for National Transformation kirangiridde ekibinja ky'abammemba 47 abagenda okulembera mu kaweefube okuwenjeza Mugisha Muntu akalulu okwetooloola eggwanga nga bakulemberwa omubaka Winikiiza. Kyokka ab'ekibiina kya Anti bagenze okulangirira akakiiko nga tebannamanya wa gye bagenda kutandikira kuba akakiiko k'ebyokulonda tekannalambika nteekateeka eno eri abeesimbyewo bonna. Enkya waliwo olukiiko olulala bwe bagenda okukkaanya ani anaabeera wa ddi. Ate nga ku mande bwe tutandika obudde butono. Era ekibiina si kisanyufu eri ebitongole ebikuuma ddembe olw'okutulugunya abeesimbyewo n'abawagizi baabwe. Eggulo n'alabye ku TV ofiisi ya Nuupu nga bagiggalawo ewa mu Moroto. Ebintu ebyo bireeta abantu okusigala nga beeyongera okubeera n'obusungu kubanga kati bwe mutulugunya opposition ate enkya nga opposition yeri mu gavumenti. Abantu lwe beewandiisa ne mukkiriza okubeera nabo mwakkiriza okubeera responsible for their security and their welfare. Noolwekyo electoral commission bwerowooza nti ejja kuba ng'ekolera ku mateeka gava wayo wenkaguta Museveni lutaabulwa. Sebo omulimu ogwo olowooza nti ogenda gusobola resign. Mu kusuna kaakatono ku bikulu ebiri mu manifesto y'ekibiina, Mugisha Muntu agamba manifesto ennungi zizze zikolebwa naye ekizibu kiri mu kuteeka mu nkola ebizirimu. Twagala waggulu wa manifesto yaffe okuteekako ekyo ekinaalinkinga oba ekinaaleetamu eyo missing link ebadde ebuze. Muntu alabudde nti yenna anadda mu buyinza kijja kumwetaagisa okuba ng'alina obusobozi bw'okwerumya ne yeziyiza okukola ye by'ayagala kuba amasiga gonna agaateekebwawo okukoma ku bakulembeze okwerowoozaako bokka gaafa dda. Bwe banga baagadde kubba ssente bajja kuzibba tekuliko ekinaabaziyiza. Parliament nafu, judiciary naye eyina ebizibu byayo, security service ziri unstable. Ebimu ku bikulu ebiri mu manifesto kwe kulaba nga wazzibwawo ekkomo ku bisanja n'okukyusa obukulembeze mu ngeri ennambulukufu. Mulimu n'okulwanyisa enguzi ng'ayita mu kumanyisa bannansi wamu n'okubonereza ab'emisango gy'enguzi be gisse mu vi n'okweyisa ng'ekyokulabirako. Mulimu n'okwongera ensimbi mu by'obulimi okuva ku bitundu 3 bunaku buli 10 eby'embalirira y'eggwanga okutuuka ku bitundu 10 wamu n'okuzzaawo bbanka z'obwegasi ne bbanka z'abalimi. Manifesto eraga ekibiina kya kuteekawo yinsuwa y'ebyobulamu nga ya buli munnayuganda. Mulimu n'okutumbula ebyenjigiriza bibe nga tebisosola muyizi wa kyalo n'owoomukibuga. Era ekibiina kya kwongera omutindo gw'amagye n'okugajja mu by'obufuzi wamu n'okukkiriza abasaba okuganyuka ate ne basiimibwa. Muntu asabye bannayuganda okwegendereza nga balonda ng'agereesa nti obukulembeze bulinga mwenge era buli agunywako yatamira n'ava ku mulamwa. N'olwekyo ttiimu eneeyingirayo eteeka okuba gurupu eneetuukayo n'etatamiira. Patrick Senyondo, NTV, kusaawemu.